Weewaawo singa oloota ebisaanyi, ebisaanyi kye ki? Ebisaanyi bitegeeza ki? Emirundi egisinga obungi abantu b'ensi oba abazzukulu byagenda n'agamba naloose ekisaanyi nga kindiko oba nga kiri ku lugoye oba nga mbiraba. Abaffe singa omuntu aloota ebisaanyi aba aloota ki? Oba singa oloota ekisaanyi nga kimyukirivu, ekisaanyi ekimyukirivu kabonero akaba kakutegeeza nti oliko obwakiwanuka. Singa oloota ekisaanyi ekiddugavu kabonero akategeeza nti kabaka bulamu aba akubanja, kyokka omusambu guba gukuwa obubaka obwo guba gwa Kabaka Ndawula. Kiba kitegeeza nti otudde mu nnyota ya Kabaka Ndawula, naye wano kiringa bw'anaakulaga amatabi w'atambulira nti ekisaanyi ng'ekisaanyi kitegeeza Kabaka Ndawula, era ekisaanyi bulongo obwa Kabaka Ndawula, era ekisaanyi bw'okiraba mu butereevu bw'ekirooto Kabaka Ndawula y'aba akikuloosezza, oba kiddugavu oba kimyufu. Wabula lwaki kigira mu langi ez'enjawulo nti Kabaka Ndawula ogwo aba akukubye mweso nti nkubanja naye omusirikale wange waali ku bbali. Awo nno ky'oba oloota ekisaanyi ekimyukirivu. Singa oloota ebisaanyi nga biddugavu, Kabaka Ndawula aba akugamba nti wendi nkubanja era nkwambadde, naye sooka otegeere ono. Ekisaanyi ekiddugavu Kabaka Ndawula aba akukuba mweso gukulaga nti Kabaka bulamu akubanja. Ate singa oloota ekisaanyi ekya green, kituntundu ekikulaga nti Kabaka Ndawula mu butereevu bwe yakweyolese. Omuntu singa oloota emmunyeenye oba olaba Kabaka Ndawula, era singa obeera otambula n'obeera nga emmunyeenye zikugoberera nnyo oba nga buli lw'otambula osanga nnyo emmunyeenye, oyo aba Kabaka Ndawula. Omuntu singa oloota ennyo Abasiraamu mu birooto byo, Kabaka Ndawula y'aba akweyoleka. Oba singa oloota nnyo emizikiti, obeerako ennyota eya Kabaka Ndawula, era obeera otambulira mu bwa Kabaka Ndawula. Abasiraamu lwaki Kabaka Ndawula abeeyolekeramu nti balina akabonero ku muzikiti ak'emmunyeenye n'omwezi. Kabaka Ndawula ye nannyini kabonero ako ak'emmunyeenye n'omwezi, kubanga ku lubereberye yali mmunyeenye okukka ku nsi. Kabaka oli Ndawula omubereberye yali mmunyeenye, era Ndawula yali ssemwezi okukka ku nsi okufuuka obwa Ssekisaka. Kale nno omukyalo ono ye yafunye obubaka obwo, era ng'omukyalo ono okufuna obubaka obwo yabadde alaba ali wa kkojjaawe, ndowooza gye yalabako edda nga muto. Okuloota ng'oli wa kkojjaawo kituntundu ekikulaga nti Kabaka bulamu akuyita mu maka ge oba mu matwale ge oba mu mbiri ze oba mu nsozi ze mwakola obukkiro, okulaba nga oli wa kkojjaawo edda nga bwe wali olabawo, era mu kirooto ne wakujjira. Kkojjaawo ye Kabaka bulamu, kubanga kojjaffe najja kulera ye mwannyina wa Maama Nambi, era nga mu buliwo mu bwensi baganda ba nnyoko oba bannyina ba nnyoko be baatula ekituntundu kya kkojjaawo. Era bw'oloota ng'oli bukojja, Kabaka bulamu aba akuyita era aba akubanja. Ebiseera ebisinga tuloota ebirooto bino nga tebiruma, tuleeta ebirooto bino nga tetuli balwadde, tuloota ebirooto bino oluusi nga tulinawo obulimu, oluusi nga tufuna ensimbi, oluusi nga tukyalina amaka gaffe.
naye ekirooto kye kintu ekireetera omuntu okubeera n'ekirwadde ng'alinga eyalwala oluwumu, kubanga oluwumu kizibu okutwaza ku kitanda nti oluwumu lunnuma bandikeko amazzi. N'olwekyo ebirooto bulwadde bwennyini obulwaza omuntu, obulwadde obw'olukonvuba naye nga bukulumira munda nga kasiisi mu ggumba. Omuntu asobola okubeera nga afuna ebirooto eby'enjawulo ne yeekanga nga emirimu gifudde mu mpolampola oba mu ngeri y'ekimpowooze. Bwe gaba maka ne mukyankalana ne mukazi wo ne muyomba, oyo n'agenda. Endwadde obutaggwa waka, amagezi oba omutwe gwo kubanga tegukyakola naddala nga bwe wagukozesanga luli mu mirimu, kati nga ne bw'otetenkanya ne bw'oteekamu amagezi oledde ebirooto by'oludde ng'oloota byali ddogo gy'oli naye tewasobola kubirondoola. Kale nno tuwe obubaka oba ebirooto ekitiibwa bye tufuna. Abantu bangi nnyo babonyebonye mu nsi, babonaabona mu nsi, naye nga balina ebintu bye baludde nga balaba ku mitwe gyabwe naye nga tebabifaako. Omuntu ng'olina ekintu ky'olaba ku mutwe, ebiseera ebisinga obungi kigoberere nnyo era okiwa ekitiibwa, kubanga oyinza okutambula ne bakugamba nti bakuloga naye ng'ate ku mutwe ekiro waloose bisaanyi. Kale nno mulina okutambula n'okumanya, mulina okutambula nga mumanyi era munyiikire nnyo okufuna okumanya n'okutegeera, kubanga kiviiriddemu bangi okukyawa ennono. Abantu abasinga ne bagamba nti ennono si ntuufu, ebyabasawo si bituufu, ebyalubale tebiriiyo. Naye nga ekiro yasuze aloota bisaanyi ate n'atambula ku musawo n'amugamba nti mu lubaale wo ndabamu eddogo. Oluusi ne bamusalira ensimbi ku olwo, oluusi n'atawona n'addayo ne bamusalira endala. Agenda okulaba nga oluusi akolerera byamalogo ate byamalogo tebiwonye. Kale nno mulina okwegendereza okugoberera ennyo ebintu ebibayita ku mitwe. Weesanga nga omutwe gwo kwe kuli ebyama bya jjajjaawo biki by'olina okukola ne by'olina okutereeza. Bintu ebyo byerootera wabula gwe lwakuba tobimanyi nga weetaaga mutaputa waabyo. Omukyalo ono takomye okwo, ayongedde n'aloota ekirooto nga ewaka waliwo akacyankalano oba engeri y'olukiiko. Aloose nga bali ku mbuga ewaka era nga bayingidde naye ng'abantu abasinga bali mu kuyoogaana nga baga nti be baamukuza naye balina emitima emibi, ko bali abalala nti naye ate be baamukuza. Bano abalala nga baga nti wadde baamubeererawo naye ba mitima mibi. Kale tebagamba mulala, bagamba ggwe. Mu nnyumba yammwe oba mu booluganda lwammwe mulimu abantu ab'emitima emibi era mulimu ebiwayi, okugeza nga bwe munaaba n'abaana nga bano bazaalibwa eno, bano bazaalibwa eri. Kati mu baana mmwe mulimu abaana abamu abasosoze mu mitima, era ggwe lubaala abadde akulaga kiki ekiri mu mitima gya banno. Kati ggwe oliko amaanyi, oliko empewo, wadde oyinza okuba olina abantu be wakuliramu, naye kungulu kuno banno. Naye okusinziira ku kirooto kyo nga bwe kibadde kyegeyaamu, omanyi ffe tuvvuunula ekintu nga bwe kiri, wabula be tuvvuunudde mulina okuba amagezi amangi. Okitegedde? Olina abantu be wakuliramu, oluusi baali si baana ba nnyoko oba si baana ba kitaawo, kyonna kikiri, naye nga olina abantu be wakuliramu naye nga emitima gyabwe tegikwaniriza, kubanga lubaala akiraze ti bw'otuuse ku mbuga ewammwe n'osangawo akayoogaano k'abantu abasinga obungi nga baga nti naye ate baamubeererawo, k'abalala nti wadde baamubeererawo naye babi, si balungi, tebaaniriza bantu. Wadde baamubeererawo naye emitima gyabwe si mirungi. Abantu abo babi nnyo. Okitegedde? Kale nno ekyo ekintu kikwata ku ggwe. Jjajjaawo akubbirako okukula n'okumanya, okukula ng'okimanyi nti abantu b'embeeramu tebali njagala. Osobola okubeera n'omuzadde n'akkuza naye nga ate omuzadde takwagalangako,
sigamba omuzadde akuzaala, ngamba omuntu yenna we bakutadde okukulira. Ayinza okuba ssengaawo, ayinza okuba kitaawo omuto, ayinza okuba baabawo, ayinza okuba mamawo omuto. Kyembadde ntegeeza, kubanga abazadde, omwana ne bw'abeera mubbi, abazadde tebakyawa baana baabwe. Naye bembadde ntegeeza ng'abazadde nti bakadde bo bayinza okutwala ewa ssengaawo mu kyalo, bayinza okutwala ewa jjajjaawo, bayinza okutwala ewa kkojjaawo, bayinza okutwala ewa mukulu wo, oyinza okukulira wa mama wo muto. Kyembadde ntegeeza nti si buli akukuzizza nti aba akwagala. Eri akukuza nga akwagalako emirimu gy'okola naye nga takwagala. Eri akukuza ng'akwagalako olw'okuba wooli tawubaala. Eri akukuza ng'akukuza kituufu naye nga omutima gwe si mukwano gwo. Kale nno ekyo kye bagezaako okukulaga. Olinako ebituntundu ebimu mu bantu be wakuliramu oba obudde obumu bwe walimukko ng'okula n'abantu abamu. Kye sijja kugamba nti oba bano oba bali kuba saaliyo, wabula ngoberera bubaka bwo. Olinakokko abantu abamu abaakubeererawo mu kukula kwo naye nga lubaale mu kukola olugambo. Lubaale alaga nti wadde wabanga nabo naye babanga tebakwagala era tebaayanirizanga mutima gwo oba bulamu bwo, naye nga baakukuza oba wabakuliramu oba wabeerako nabo. Kale no mu nnyumba yammwe mulimukko abantu b'emitima egitali mirungi. Si nze mbyogera wabula nzivuunula bubaka bwo, kubanga abantu babadde bayoogaana bw'otuuse waka ku mbuga ng'abamu bagamba nti tebamwagala, ate abalala nga bagamba nti naye ate baamubeererawo, abalala nga bagamba nti wadde baamubeererawo naye emitima gyabwe si mirungi, emitima gyabwe mibi. Kale nno oyo lubaale yakuwadde olugambo nti ensi si kuleekaana, ensi otunula mu ngatto zo, ensi okola ng'ekikugambiddwa, ensi bw'obanga ne ky'olina okukola ositukirangamu butereevu, tolina gyakukaabirako. Lubaale akubbiddeko, osobola okukeera enkya n'ogamba abooluganda tukole lubaale, ne batijja nga balowooza bagenda kufunirawo, enkya ne bakikulekamu, enkya n'olaba nga tokyabalaba. Luli mwatandika okukola ensonga nga muli kamunye ennamba, oligenda okwekanga mufuuse babiri, oligenda okwekanga ofuuse omu. N'olwekyo ennyumba yammwe muyinamukko enjatika, muyinamukko abantu abatali bumu naawe, wadde nga bakiraze nga mu buto baakubeererawo mu kukula kwo, mu kukubeererawo. Lubaale akiraze nti wadde baamubeererawo naye emitima gyabwe si mirungi, emitima gyabwe mibi. N'olwekyo ekyo lubaale yakyogedde. Kale nno kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.